kyekikola Katikkiro ne Museveni. Museveni amugambye kati gwe Mayiga gwayogera ebintu bino. Gwayogera ebintu bino kuba gwakimanyi. Mayiga amugamba omwana agamba gwe biwaza problem ebintu abigeno wuwo. Obutakkaanya bubaluseewo wakati wa Katikkiro Charles Peter Mayiga awamu ne Yoweri Kaguta Museveni. Bano bafunye obutakkaanya ng'enta bw'eva kubeera nti ebyama byabwe bifuluma enkya n'eggulo. Beebuuza ekituufu biyitawa. Charles Peter Mayiga alumiriza Museveni okubeera nti yateeka ebyama bye mu public ng'ayagala omukyayisa bannayuganda, ate ne Yoweri Kaguta Museveni alumiriza Katikkiro nti alabika yayasa ebyama bye olw'okuba ng'ayagala bannayuganda bongere okumukyayira ddala bamutuuke n'omujja ku ntebe gye yeesibyemu. Kino kiddiridde okubeera nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda yalina okuddizibwayo mu ddwaliro e Germany mwezi guno gwennyininnyini gwe tuli mu kumalako, naye bano ababiri ne bateesa ne bagamba bateekewo embeera emulemesa okuddayo mu ddwaliro. Balabike nti obulwadde bwongera okuttuka, musajja wattu embeera gye bamwagalamu ndowooza baagala kulaba ng'avudde mulamu bw'ensi eno. Bino baali babiteesaako bokka na bokka babiri, naye beewuunyiza okulaba nti baabiwuliddeko ku social media ng'abaana babibulekinga ne beebuuza nti embeera eno etuukawo etya. Ani abba ebyama byaffe bye tuteesa nga tuli mbisenge byaffe bwa babiri? Bano bafunye obutakkaanya era kati embeera eri wakati waabwe ababiri. Bw'otawulire nti Museveni akubye Katikkiro Mayiga amasasi, oyinza okuwulira nti ate Katikkiro Mayiga kyakoze Museveni kizibu nnyo, kubanga buli omu yeewerera munne ng'agamba nti gwe owaayo ebyama byange olabike ng'onswaza mbantu. Ate n'omulala agamba oyagala kunzijisa ku ntebe y'eggwanga abaana bankyawe bagambe nti nze saagaliza Kabaka waabwe kubeera mulamu, kati embeera eri awo tekkirizika era munaabiwulira ebinadiira ku sayidi y'abantu abo ababiri. Bagaanye okumuzza mu ddwaliro. Kyekikola Katikkiro ne Museveni. Museveni amugambye kati gwe Mayiga gwayogera ebintu bino. Gwayogera ebintu bino kuba gwakimanyi. Mayiga amugamba omwana agamba gwe biwaza problem ebintu abigeno wuwo. Kati bali awo gwe muwulira beekubye, naye Mayiga ajja kuba akasajja akotteke mu lubuto. Mayiga akola dduyiro. Mayiga ajja kubaka Museveni teke mu lubuto. Mujja kawulira. Kwanza atambulira mu kayumba. Bulletin proof. Toyina muteke proof. Katikkiro ajja kukuba teke. Katikkiro agambye kano akasajja omuntu akakuba teke ekyenda nekyesiba. Ajja kusiba ekibumba, nze nkubuulidde. Enkaayana zibaluseewo wakati wa Museveni ne Katikkiro. Kati mwera ne bwe munaabigaana, gwe mbigamba yabitegedde nti nno nabiwulidde. Kubanga mwe Bayibuli, Mukama bwe yali abantu mamu yangamba mukaluba ebyenyi era sigamba mmwe. Nnyina bye ngamba nga sibigamba mmwe. Kubamba manyi mukaluba ebyenyi. Naye nange nali omuzingo ne mubingo bya enkya n'embizza ebitakkirizikika, nange namala kulya muzingo. Mukama yagamba sooka olya omuzingo gwo Ezekiel, olyoka ogende mu basajja bali benkusindika mu bazibu, naye nawe beera muzibu. Kaakati gwe omutawaana oguli eyo gwa kintu ky'amawulire ge naleese Kabaka alina okudda mu ddwaliro wabula bakyamugaanyi. Ekyo kimu. Ennyumba ya Nabbanja nagibateereddeyo ku ASPS Muwire Bible Politics Platform. Bayise Nabbanja, Museveni yababuuzizza naye. Nabbanja n'amongi mwagala nveeko. Kwegamba mwe mwagala ngende. Mmwe be nawa muweereze mwagala ngende. Essaawa zino mulaga ennyumba zammwe za lwaki? Nabbanja n'amugamba, musajja nagezaako okusiikiriza ennyumba. Ennyumba baleme kugikuba bifaananyi naye simanyi bwe baagifunye. Naye bw'otunuulira kamera era gikubye alabika ali waggulu ne mukatikati wansi awo, ate yabadde amuvinga alabika mpoma satellite. N'amugamba, Nabbanja mulina kye munjagaza, naye nga sinnaggwa nsooka basuula. Ennyumba ya Nabbanja n'amungi. Nabbanja alina ennyumba. Mugulabaawo nga gweyiringula bweguti, gweyiringula bweyiringuzi bweguti. Gulina sente etalina alina gubbye Uganda. Ennyumba eri muyenga. Eri muyenga. Ate tannagimaliriza. Naye muganda wange, Museveni amugambye nga sinnaba kugwa, ngenda basuula. Nze amapeesa ag'okunyiga tugamanyi, tugenda banyiga amapeesa bannange. Ate nekyo ekizimbe tukitwale, eyo ministry enamba. Eyo ministry enamba. Eyo genda kubeera ki? Sirika. Najja ne mbagamba Museveni agenda kulinnyisa emisolo gyonna egy'amamotoka, okuvuga emotoka e Kampala kugenda kubeera kuzibu, okukibikibikibiki gyo mwabirabye mu mawulire baasi. Era musulayo mutani banafu abatuwuliriza wano ku NTV akawungeezi, baasi zonna zeedimye era abaana bavudde Gombe nga bagenda Kapuchora Kapiripiri.
bonna abali wano batudde bakabamu era bbaasi ziganye bazongeza baagala omusolo gwa miliyoni 2 buli bbaasi. Ebyo twabiri muddife wano ku ASP nalagambye timuddeyo okuwuliriza ASP ne Rumbuye bakola propaganda. Katebe muntu addamu wamma n'omuwuliriza bo NTV yagasomye eggulo ffe twagasoma dda kati bo lwe babitegeera mujja kukakasa ababakana bajja kukakasa nkugambye ate era basigala nga lira tebakkiriza nkugambye baakomerera Yesu n'afa n'azuukira ne bamanya nti no yazuukidde ne batuuza meeting ne bagamba temukikkirize kye kintu okuwulikika mugambe nti abasajja be abaki abayigirizwa bajja kwaliko edimutwe bajja ne bamubbamu muntu ana ne bamutwala be bamutwala teyazuukira be bamutwala kati mwagala ne beerabira singa naliwo nandi babuuziza mwaziika mulamu mwamuziika mulamu kubanga bwe baababbamu mulambo ono era yazuukidde kati mbunkuuse bikuute sinababinaba ayagala okira bagendo ayagala okusoma olugolo lunyiriri genda mu Matayo 28 ojja kisangamu soma essuula yonna ojja bisangaawo nga temwogera ekigambo ekyo nti yazuukidde wabula tugenda kugamba nti abayigirizwa bajja ne bamubbamu kipetero kyamubbamu ate nga atambula basigale era tebakkiriza basigala bayiyayo ekintu nkugambye waliwo akafaananyi kebatambuza ak'oweekitiibwa sekuritale jeno waffe Rubongoya ku UNN buli lwe bapositinga kebaleeta Rubongoya yabadde ne Museveni ekiro ne bakaleeta ka 1999 kebaleeta leero nkalabyeko kugundi ya Balamu era olwaleero kwe kujjukira abantu abakolagana ne Museveni syo ne bateekako buaro ke kafaananyi ke kamu kebaza mutuletere ye ekipya mwongedde kutukakasa nti okuva ku olwo baayawukana paka leero muleete ye ekifaananyi ekipya mulimba abo bannayuganda be mwali musiwaza baafwa abaliwo bategeera photographic interpretation lwaki kyekyo ekifaananyi kyokka kye mulina mu nkambi yammwe kitegeeza baakoma kukolagana ku olwo kati omutuufu okukolagana naye ye Rubongoya wuya wizihimu